ndi mu kubi wa bifananyi era ndi musizi ngoje ku kubi bifananyi bino ebya camera musiga bifananyi bino ebya art nengo kusinga professionally nkola kuba bifananyi yeyo area ye speciality checho kale che nakugukamu era na kisoma ku degree level Makerere of University nga nkolera mu studio bagiyita Lavish Media Photo Studios eri Makerere Circle Kakwa Road kumpi ne MBI wotuka ku kapandika MBI before waliwo bank bagiyita Global Trust Bank naye ku busukka kkubo bwa Global Trust Bank ojjala bakalina bidi naye kalina fensi yayo gye basizeeko langi ya bbulu yewe wali studio Lavish Media ekyansikiriza okukola omulimu guno ogwa ebifaananyi gwava wano ku mutima kiva ku bwagazi kubanga omulimu gwonna gw'okola bw'oba ogukola ng'owulira togwagala then tewali nsonga lwaki oba ogukola era ne byona oba okola ojja kukola olw'okuba oyagala ssente so si lwa kuba oyagala naye buli nagukola guno omulimu olw'okuba mpulira muli wewali gwe njagala actually it's my passion nti nkikola si lwakuba kyekintu kyensobola okukola ne oba tompadde ssente mubifaananyi kugamba okukola you have fun onyumirwa oba onyumirwa n'okunyumirwa si gye giri gy'ogenda n'okola n'otula ku kompyuta olunaku lulamba nga tonyumirwa naye wano kikuyamba osisinkana n'abantu bangi kugamba abantu ab'enjawulo osanga abantu abakulu kugamba n'osanga okugamba minisita tuula bw'oti okyukemu bw'oti you know mu nkubi wa bifaananyi yekka yasu yalina obuyinza obwo abalala bwe batalina dinze nsobola n'okusisinkana president ne mugamba ojja kukyukamu otubule bw'oti weetereze bw'oti kyekyo kyekyakukwagazisa kyekyansiba okunjagazisa omulimu ogwo ddala ddala guno omulimu gwa photography tebanfoosinga kubanga neewaka abazadde bo baali abamu abasinga nga tebaagala nkole koosi eno eya art nga bagamba omulimu omwana asoma ki okusiiga ebifaananyi naye olw'okuba nze nali njagala nnyo nnyo art ng'omuntu of course nagenda okusoma art nga mmanyi ngenza okusoma okusiiga bifaananyi naye ngenda okusanga nga waliyo ne koosi eno eya photography ne nsalawo okuspecializinga mu ki mu kuba ebifaananyi okwo era kati ndi mukugu omutendekere ddala ddala natandika okukola mu mwaka gwa 2007 bwe natandika okukola omulimu guno nga ndi professional naye nga studio yo nga Lavish Media yatandika mu mwaka gwa 2009 nga December 3 mulumu bwe natandika naye nga we natandikira ekintu kino mudde mu mwaka ogwo okuvanga mu 2009 nga mu August nakwata emikolo mingi nnyo kwegamba nakuba embaga zaali embaga 9 naye nga buli mbaga eyo yali ebalirirwamu esente ezitakka wansi wa 800 kyekyanyamba buli sente ze nakwatanga nga ndereka nga nteeka ku account kati nagenda okufuuka okuggulawo ng'ekyali kimanje kyokka ze zaali sente eza rent nga ne studio yo nga jjo ebyuma ebigirimu byonna nga mbirina biriwa biri waka kati okutandika tekyali kizibu nalina kunoonya bunoonya sente zasasula rent yasooka currently natandika nga nkuba ebifaananyi 10 olunaku naye emyezi bwe gyagenda gidda mu maaso ebifaananyi ne bitandika okuwera okuva ku 10 ne bidda ku bifaananyi 40 naye kati currently olunaku luno nkuba ebifaananyi 12 olunaku naye nga buli kifaananyi nkitunda 2000 kyengezaako okugamba nti buli ekiseera gye kikoma kyeyongera ekitegeeza emyaka ginaagenda okuwera 3 nga 9 nja kuba nkuba ebifaananyi kumpi 15 mu lunaku lumu ng'era kyekyo kye nduubirira era nga nduubirira n'okukola branch endala mu Kampala mwennyini era bannakampala mutwerinde projekita ddala ddala kibyensanze mulimu guno biri nti nsobodde okusisinkana abantu ab'ebitiibwa ab'enjawulo mu butuufu olumu nange ngamba nzaani ddala ddala akwata Ssaabasajja Kabaka mu ngalo oba nzaani ddala ddala agamba Professor Gilbert Bukenya nti ssebutuula okyuke bw'oti nkukubekwe nti kinyambye nnyo okusisinkana abantu era nfunyeemu nnyo kugamba kimpadde amaanyi okukola ennyo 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 n'okusobola okutuukira ddala ku bantu abasinga obungi abali ewali eyo ekirala kye nfunyeemu investment ezisinga nsobodde okukola okugula studio equipment endala ate egenda okunnyamba okufuna studio endala branch endala
era zisobodde okunnyamba okusasula rent wange ow'ennyumba ow'ewaka era nga nsuubira myaka nga gumu ngenda kubanguze ettaka. Okusoomoozebwa kw'ensanze mu mulimu gwange guno bakasitoma baffe abasinga okwo omukuba ebifaananyi najja nakugamba nkwegayiridde nyamba obinkolere mangu mangu ngenda bitwala naye naamala emyezi nga mukaaga nga tabinonye. Ok, ekyo kyo kyandibadde awo tekiringa kizibu nnyo naye ekyokutabinonera ddala kyekyo ekisinga ebizibu kugamba n'obitereka n'obitereka ng'omuntu takola ki tagenda binona. Mpozi n'okusoomoozebwa okulala kwe nnina kati nga ffe abakola advertising ku internet okwo ku Facebook okwo ebifaananyi tubiteekayo naye ogenda okwekanga nga biri mu lupapula lw'amawulire nga si gwe yabitunzeeyo naye nga baabiggyeko kuli kwegamba nga teba respecting the copyright gwe nga gwe they are not respecting the copyright eyaggwe artist w'ekyo ekintu kyennyini ebifaananyi ebyo kwegamba ng'o incident emu yagwawo kyafulumira mu lupapula lumu olw'amawulire lwe sijja kwogera. Customer najja era of course okusobola okukkaanya ensonga twalina mutuuza mabbali ne tumusasula naye nga teyali faulty yaffe nti kyagenda mu mawulire naye beegomba bwegombi kifaananyi ne bakiteekamu naye anyway buli kimu tukibeerako ne solution naye ekyo kati twakifunira amagezi tikirowooza nti kikyayinza okubeerawo. Ginyinza okugamba n'ebbeeyi y'amafuta eno okulinnya etukosezza nnyo nnyo photography being a luxury nkyoba kyekintu omuntu kyasobola kyeyeekubya olw'okuba ayagala kukola kikunyumirwa nti it's a luxury abantu tebagitunuuliranga opportunity cost they don't look at it as a main thing into their life so amafuta senga galinnya emmere n'erinnya omuntu tajja kulowooza kujja kwekubya bifaananyi kozi ne challenge endala okwekalakaasa okubadde kubeera mu kibuga kubanga abantu webatabana mirembe tijayinza kulowooza kwekubya bifaananyi ebifaananyi byebabeera byeku babeera bwa bupasipooti bwokka ng'ate abo abantu be bakini abeekubya obuntu obupasipooti obwo yeyeringa challenge ennene magezi ge nandiwadde bafubuka bannange oba n'abazadde bonna bonna nti omwana bamukkirize yenna abaasoma okukola ekyo kyawulira ng'ayagala okuva ku ntobo y'omutima gwe era ajja kukikola bulungi okugeza bwe mpadde ekisampo omwana omufu osinga okugenda okukola obusawo ojja kwesanga be basawo abeekalakaasa olw'okuba tebabawadde ekisente naye waba yagenda mu busawo ng'abwagala era abeera ajja kufaayo nnyo alaba omulwadde ng'ali bubi ng'ali mu condition embi kyengezaako okugamba nti bakkirize abaana bakole kkoosi zonna ze baagala n'omulimu gw'ebifaananyi guno si mubi woba kubanga nze ekyendowooza teri mulimu mubi okugyako enkola yaako yebeera embi kubanga wotuuka wano ewaffe oyo asuubira okusanga akasenge kamu naye ate nkuyingiza n'oyingira mu situdio n'osanga ng'ate kigazi nnyo n'ogamba ino yina sipeesi yakyo kwegamba kyengezaako okugamba nti wotuuka mu kifo nga nayo kikuweesa ekitiibwa ne woba okuba nga oyinza okubateerawo katenti n'obateerawo bumagazini wali ne baba nga basoma ku mawulire ng'eno obakubira engabi omulimu teguba mubi naye enkola yaagwo kakyengezaako era okugamba abavubuka n'okubeera okukola ennyo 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 nga tebeddiriza kubanga nze okutuuka wano wendi era nakola nnyo kyekyo ndowooza.